Mu 2011 mu kiseera ekyo mu NAFDC era ombako omukyala owa Kitigumu Beatrice Anywa kati nga ye minisomeza obutonde bw'ensi ng'aliwomu n'ekibiina ky'obwannakyewa ekya Advocates Coalition for Development and Environment Accord beekubira enduulu eri kkooti etaputa ssemateeka ku nsimbi obukadde 20 ezaawe babaka okumanyisa enkola ya NADS mbalonzi. Okusinziira ku musango gwabwe, abako okuwebwa ensimbi ng'ekisanja kyabwe kinatera okuggwako yali nguzi yennyini ewedde emirimu gye beeyambisa okugulirira abalonzi. Wabula kkooti ng'ekulembeddwamu yali amyuka ssaabalamuzi mu kiseera ekyo, Alice Mpage Bahigeine, omusango gwabwe yagugoba ng'egamba nti Paalamenti yagoberera amateeka mu kwewa ensimbi zino. Kuba waliwo obujulizi bwava mu officials ba Paalamenti neva nemu nevo wa secretary to treasury oyemuye permanent secretary wa minister of finance neva gamba nti zino sente towards passing procedure nga ntufu court nesa negamba nti payments zali legitimate omusango ne gutusinga. Godbert Mushabo mukubage na mukoti mu kiseera ekyo agamba nti okujjako nga minisitule y'ebyensimbi yeganye okufulumya ensimbi zino obuwumbi 10 abantu wali omusango bandisanga obuzibu okumatiza kkooti. Kkooti bw'ekozesa reasoning ng'eyo n'omulundi guno ojja kulaba nti ne guno omusango gwe Gerald Karuhanga ne Jonathan Oduru batute mu kkooti onokusanga nti kkooti esobola n'okusalamu nti gubasinze. Wabula ebyo ng'obitadde ku bbali, abako okuli owa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi, owa Masaka Municipality Mathias Mpuuga, owa Butambala County Muwanga Kivumbi, n'owa Nyabusozi County Kanu Fred Mwesigye, ensimbi zino baazizizaayo eri Paalamenti. Ekimu ku byandeetedde okutatwala ssente ezo, nti nali mu Paalamenti nga embalirira eyo ereetebwa ey'ennyongereza, n'engeri gye yatambulizibwamu okutuuka okuyisibwa ey'ebitege egisakkaanya nayo. Kw'ebyo byenzikiririzaamu n'ebyenjagala bikyuke mu nkola y'emirimu n'enkwata y'ensimbi z'omuwiwoomusolo, nendaba nga bikontana n'ebyo byenjagala bikolebwe. Ttene nazizzaayo kubanga nakiwakanya nga kitandika, kubanga nagamba nti kino ekintu kijja kutukubya amayinja, kijja kutuswaza, kubanga kino si kyekiseera mutwandibadde tujayo ssente, kino kyekiseera mutwandibadde naffe tuwaayo singa kisoboka. Ye minisombezo w'ebyobulamu era ombaka omukyalo wa Kakumiro District Robin Nabbanja ku bukadde 20 obwamuweereddwa agaseko obulala 20 n'agula boda zagamba nti zaakuyamba okutambuza abalwadde ne mu kiseera ekya COVID-19 ng'aweddewo. Zino epikipiki njagala zikozesebwe mu budde bwa COVID buno oba bwa coronavirus nga zitwala bye bajje mu bantu be basuubira nti balina samples ate nga zitulesinga abo be basuubira nti balina obulwadde okuvuga mangu n'onoonya wano na wali n'omugwako. Ate ekirala saawa zino batwalira eddagala abo abalina siriimu abatasobola kutambula kuba tebalina atambula. Nabbanja agamba nti kino kyakoze kabonero akalaga nti waliwo abasobodde okubako ne kibakola mu nsimbi zino wadde nga waliwo ebyogerwa bingi nti abaka baayagala kwegaggawaza. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.